ki atebe guna baguwedde tukuletere banafe abama okota nga bali nesese ono ompira gutabuse gufuso mpira tunalaba anava ku kibinje ekyo kuterefine yafe mpeja masaza ogena kubanga ojiraba bulungi atine banafe State House Anti-Corruption Unit bagena maso nokujaguza emyaka isatu nga baga kolobulimo guno ogokunyikiza injiri yobutali anguzi yobubbi nesabasajja yogedde no kusonga yobuli bwenguzi abagamba obugambi nti no kulya nsimbi za miwo musoro nti ekyo kimala n'abala bangi abatwala ebintu by'abantu abali n'enguzi mu ttaka n'ensonga endala nyingi na bwekityo tubelenga tusalawo okulwanyisa enguzi tuope mu kakiiko ako ate tulabe engeri gye tuyinza okuzirwanyisaamu gwe bw'olaba agirya ogenda maaso n'omugamba nti tokiddamu oboolyawo tunasobola okulwanyisa embeera eyo embi andi ne mukyala Mirembe Mariam twogera ku baana bano abagenda okuddayo ku ssomero mbadde ngenda mukumulamu ne nkubuuza nti gwe omuzadde yali awo omwana wo ng'abadde mu mbeera eno ya myaka ebiri information gy'abadde afuna ebadde ya njawulo ate ku ssomero nga n'ekigenda okubeerayo kirala tubatisete tutya okusobola okugenda ku ssomero ate babeereyo bulungi mukyala Mariam obubaka bonna mbadde muwa abaana abo ababadde benyigira mu bikolwa by'okwegatta abafunye embuto abagezaako n'okuzijjamu mubadde mubasisinkana nembawo obubaka obw'enjawulo mu mbeera eno ey'okubabudaabuda ne ku mbeera ey'okubatereeza akaseera katuuse bakyali wansi wa myaka egisoma bagenda kuddayo mu masomero environment mpya polisi empya eziri ku ssomero nammwe eno mbadde mubateekateeka mu ngeri ndala oboolyawo awo okubakwasaganya obulungi bayingire essomero nga bategedde ekiriyo mukoze eki oba mulina nteekateeka ki kati nga ffe aba coherent first of all tugenda partneringa n'amasomero tubeere nga tugaengaginga okubeera nti bakkiriza abaana bano abazadde abajjemu embuto ne bano abakyali okay nga tazadde takoze eki yazze kukola ki kuddamu kusomero koze ekyo kiri obvious naye kati bano abazadde obajjemu olubuto tuyina era bye tusuubira nti bajja kubeera basosolebwa mu bannaabwe oyo gundi yazaala bajja basonga mu ennwe bajja funa kwegamba isolation okuva ku balala n'abasomesa abamu attitudes zaabwe nazo zirina okubeera nga tubaengaginga babeere nga abaana bano babakkiriza nga bwe bakola ki nga bwe bali nga tebabajajinze tetujja kukoma ku ekyo tujja kuengaginga ne ministry yaffe ey'education ne sports lwaki nti twalyagadde abaana baneene abazadde oba abajjemu embuto wabeerewo policies ezigaidinga nti omwana ono azadde oba ajjemu olubuto police ki emusefu gaadinga okubeera nti agenda kubeera ne environment eyo ngeri nga nungi ku ssomero eno gy'akoze eki gy'alaze nti in case of any isolation oba embeera yonna yonna embi ku saidi ye oba ng'emunyiga ng'alina w'asobola okukola ki okuddukira baleme kubeera awo nti nga webadde in a normal setting nti lino ssomero nedda this is a child azadde amaze okuzaala tumusuubira okubeera nga agenda facing a challenges mu kuzaala tulina okwekuba mu kafaananyi nti either ayinza okuba nga yakazaala nti omwana agenda beera wa mwezi gumu myezi ebiri this is a mother ayina okugenda mu kiraasi break time wagenda oku breastfeeding is there any provision egenda okubeera nti ewa omwana ono okulabirira bebi we nadde waka n'ayonsa ng'abaffe abakyala abakozi we batuwa nti munaye at least you have 1 hour agenda okole ki oyonse omwanawo is there any guideline egenda okubeerawo ng'ewa abamaama baneeno abato abazadde that provision nti omwana ono azadde naye atalina mwana munne mubeera ne mwana munne ne mwana munne naye yeetaaga care so tulina okuengaginga ministry of health ne education at the same time babeere nga tuteekawo those guidelines ezigenda okuyambako abaana banane abato abazadde n'awamu abajjemu nze omuzadde alina omwana atafunye lubuto ng'ali waka naye nemanya nti omwana wange agenda kusomera mu ssomero ewali abaana nga bana aba abadde balina embuto mu biseera bino ebya lockdown oyinza kumpa magezi ki oboolyawo era magezi ki goyinza okuwa omwana wange okusobola okutegeera embeera eyo
okusobola okuteekateeka embeera eyo okuteekateeka omwana wo si kyangu naye ate sigamba nti tekikola. Tuweeyo butipu bw'omanyi gwe nga gwe. Ekisinga obukulu kubeera ng'omwana wo omuwa okumanyisibwa okutuufu kwateekeddwa okumanya nti mwana wange abstinence kikulu. Naye abstinence eno bw'oba togisobodde jago neebuuzeeko. Kwegamba omuzadde sooka ofuula omwana wo omukwano gwo. Ti kyonna kyonna ekimubeerako baka John kamugambyeko ng'asobola okujja wuwo. Kyekisingira ddala obukulu. Abaana tebatoononekako just because mbeera ya nsi. Naye lwakuba nti gwe naawe omuzadde totaddeewo that ground mwana wo kujja kubeera ng'akweyabiza obuzibu bonna bonna bw'akoze eki baawedde. Okusingira ddala nekirala mwekwate nnyo ebitongole nga ffe. Ebiseera ebisinga tugenda mu communities ezo. N'osanga omuzadde ng'ali n'abaana be. N'omusaba to be honest n'agamba muzze kwonoona abaana baffe. Naye ate we wayitawo akabanga ate ye muzadde y'omu akola ki? Ajja gye muli n'aba takukkiriza kubuulira mwana we kuba bo bakitwala nti twonoona. Oba temusooka kugamba muzadde temusooka mumuyitiramu. Ngaya bino bye twagala okugamba omwana wo. Munaye waliwo abazadde abo. Nange omwana wange nabyo omugamba nga sinabitegeera. Niyinza okutabukanya nti ebi kibi ogamba omwana wange. Waliwo abazadde abalungi yenga embeera y'ensi agiraba engeri gy'ekola ki gyetambulamu. Nti nze kye sitamugambye oba gwe mukulu Morris ky'otagenda mugamba. Ajja kukiraba ku TV gy'alaba. Oba agende ku mutimbagano smartphone buli mwana ennaku zina aina. Kati ne weesanga nti there are so many loopholes mu society yaffe. Kati abazadde ffe nga ffe nze omulanga gw'ensinga okuba nti tubeere mikwano gy'abaana baffe. Tubabuulire omwana kye yeetaaga okumanya abeere ng'akimanyi. Nti ne w'anaakiwulira okuva ku munne tajja kwanguyira kigoberera. Kubanga gwe maama obeera wateekayo ddi. Obeera wamugamba dda nti kino munnaayo okisuubira era mu nsi muno mw'otambulira kino ne kino kituukawo. Ne wekiba kikutuuseeko oba ng'olaba obubonero bonna bonna gy'agodduka ewange. Oyo muzadde gwe tugamba bino naye kati ku ssomero kuli waliwo student ali mu senior 3 munne azze naye ali mu senior ya 3 munne ng'ayonsa oba munne ng'ayagyamu olubuto oba oli awo n'ekitundu nekimanya oba yafuna olubuto kyalo gye badde babeera kyonna nekimanya kati ne ku ssomero anyumirizaako ne bano twaga student ono omubuulire ng'eki yayinza okukopingamu ne banne. Ona abadde ku kyalo naye ate nono yennyini era abadde afunye olubuto ng'ali waka kati ng'atuusa okuddayo ku ssomero ngeri ki yayinza okukopingamu ne banne obulungi. Azadde ayinza okuba yaluggyamu naye ng'ekyamazima ne ku ssomero kwennyini kuliko abakimanyi naye ng'ate ayina okudda ku ssomero lye limu era asome kati bali abakimanyi naye magezi ki goyinza okubawa okusobola okulaba nti omwana ono afiitinga mu society ey'essomero. Ekisinga obukulu gwe ng'omwana omuwala ng'ozadde olina okwekkiririzaamu. Abaana baneno tulina okubayigiriza okuyiga okukola ki okwekkiririzaamu. Yesu ozadde naye ate si y'enkomerero y'ensi. Osobola otuuka n'osoma ebitabo byo ate n'obeera mukazi waki w'amaanyi. So tulina obbawa examples, live examples ze tulina ez'abantu abali waggulu eyo nga yazaala omwana we oba ali mu senior 2, senior 3 naye ng'ate kati right now akola ki akola. So tulina obbafunira ba role model omwana gw'anaasobola okukola ki okwegomba. N'agamba naye njagala mbeere ng'oyo. Yesu kino kyabaawo nazaala omwana wange naye ate tekimalaamu maanyi nti lwakuba nzadde y'enkomerero yaki y'ensi oba nzigyemu olubuto y'enkomerero y'ensi nedda. Nina okwekkiririzaamu nti kize ne how do I move on. Abaana bano tulina obbayigiriza engeri y'okubeera kubeera mu mbeera kwegamba n'obeera nga you're confident. Tulina obbayigiriza kye bayita confidence. Tulina okuba empoweringa ne babeera bakyala bagumu ne bateetya kubanga agenda kubeera mu community. Yes bajja basonga mwe bayizi bannaabwe bajja bavuma naye omute tulina obbateekateeka tubawe information etuuka. Bayinza n'okubeera ba ambasada baba teenage mothers nti nze munaye nazaala ndi muto naye olw'okuba nti kwega ne babeera nga boogezi nga basobola okuvaayo ne bakyogerera ne bagamba yes bannaffe abatannazaala you can abstain naye ate ne oba ofunye olubuto
si kibi osobola okuddayo n'okola ki n'osoma. N'ebali abalina eri tuyinza okugiyita misconception nti omuntu afunye olubuto abeera kibi, abeera tagwanira kuba mu society, obooli awo abayinza okuleeta omuntu ono okufiiringa inferior. Bo kikyo bagamba bayizi banne naye bakimanyi nti oyo nakakaawa abadde afuna olubuto, wanakakaawa n'okuzaala yazaala, naye ng'ali ne bastudenti banne mu kiraasi kati ono alaba oli nga y'oli amulaba ng'omubi, ye kikyo oyinza okumuwa. Naye asobola okuba nti akkiriza oli n'abeera mu kiraasi ng'omuyizi omulala yenna. Bana abalabe bannaabwe nga munne afunye olubuto ayina okusooka n'abeera nga yeeteeka mu ngatto z'oli. Singa obadde gwe. Singa abadde gwe. Kwegamba bulijjo okoma okwefumiitiriza okubeera mu ngatto z'oyo omuntu. Naawe kikwanguyira okumanya obulumi bwakola ki bwayitamu. N'otamusonga mu lunwe. Kwegamba nabo tulina ba information nga tubalaga nti yes oli kyamutuukako. Naye ate tomanya mbeera ze yakola ki ze yayitamu. Ayinza okuba yazaala naye nga ate baakwata mukwate. Nga teyakyagalira. So tulina obasomesa okubeera nti balina judgment nga tebasalira misango. N'okubeera nti beefumiitiriza nti singa abadde gwe. Yes, waliwo discussion yaliwo nga y'abantu bakulu abamu balina mu government. Omunga agamba nti abaana abafunye embuto tebeetaaga na kusembera mu masomero g'abaana balala olw'ensonga nti bagenda kuyigiriza abaana balala empisa embi. Era ndowooza ne gavumenti abadde kikawa essomero eddala eri abaana abafunye embuto wano mu lockdown n'abaziggyemu n'ebirala babeere mu ssomero lyabwe eri abaana aboononefu. Eyo side emu. Walo side emu egamba nti aa ne baba balina embuto nga bwe tubakkiriza okukola ebibuuzo bya UNEB nga bali mbuto ne bajja ne batuula mu kiraasi ne bannaabwe naye wano tubakkiriza babeere mu kiraasi n'abantu abalala. Side ezo bbiri buli emu erina ensonga kweyimirira. Naye nga ggwe abadde mu bana abaana osuubira eriwa eyandibadde esinga okubanga yeegenderako okusinziira nga bwe endaba yaabwe ey'ebintu. Abaana abalina embuto, abaana abazaddeko, abaana abaziggyemu. Babeene eryabwe wali essomero gavumenti eriteekewo nti ffe abaazaalako tugenda wali otusomera. Okwo kubeera kusosola. Kubeera kusosola. Anti batya banno bali okuyigiriza abaana empisa embi. Bana abaana abalungi abali eno. Buli omu ayina eddembe. Okulowooza ki kyabeera akola ki kyabeera alowooza. Naye ate n'oli omwana gw'owakanira gw'ogamba nti ye mulungi olw'okuba tafunye lubuto naye tomanyi gy'atambulira. Ayinza okuba akola biri. Ayinza okuba ye ng'abikola naye ng'ate ye kale oba bamubangulamu kakatonotono sinakindi ng'aziggyamu ye n'atazaala. Kale kwegamba tuleme kubeera nga abaana tubasosola kubanga abaana ab'enjawulo. Abaana ba njawulo bye bamanyi byaki bya njawulo. Naye gye tukoma okubeera mu doubt ne tulowooza nti ono mulongoofu nnyo ono ye mubi ennyo because yafunye olubuto ayinza n'okuba mukazi watu bamukwata olunaku olwo lwe bamukwata olunaku lwe yafuna olubuto. Ne weesanga olulala ye nga kajjo ono olunaku lwe kamulimba lwe lunaku lwe yafunirawo olubuto naye ng'ate abadde takikola ki concurrently nti olubuto ne lujja. Bwe olubuto sigamba nti no it is kintu ky'olina okwetegekera okumala emyezi ne lujja. There is that one time omukyala wasobola okukola ki wasobola okufunira olubuto. So nze mu kyonna nalibadde nsuggestinga nti bonna babeere wamu naye ekisinga obukulu kubeera nti tuteekawo guidelines policies ezigovaninga bonna abaana n'abasomesa ababakola ki ababatwala. Tetukoma ku ekyo bonna tubawe information ekola ki emala nti noono azadde kabe kasinga ajja kuddamu afuna olulala mangu ddala nga yakazaala ki luli. Noono atannazaala naye there is a chance nti asobola okufuna olubuto naye candidate waki wakufuna olubuto so babeera nga bonna bonna bakandidate basobola okufuna olubuto ne bazizzaako basobola ozziggya bonna tubawe package gye beetaaga bonna tubasomese ate nalufuna tusobola omusomesa abstinence naye n'eri information tetugimuggyako naye agimanye nti munnaye w'oba ogenze osobola okufuna olubuto oba endwadde ey'obukaba. So mu byonna kitambulira ku information. Tutunuulidde nnyo abaana ab'obuwala naye weesiŋŋana ng'abaana abamu ku bafuna embuto abazibafunisa ba agiments ate nga balenzi.
waliwa bali bagamba nti n'abalenzi bafuniyo punishment yaabwe because omuwala omuto miaka 14 okukwata okuba n'olubuto miezi 9 natukwa n'okuluzaala kyayitamu eba process ya kudisciplining ebanga punishment kuba si kyangu nnyo okusinza ku miaka gye psychologically physically ayita mu mbeera yama nzibu zibu naye ono omulenzi ate ye ali abutaala ali kukyala akola bibye ne kusumira ajja kugenda nga bwasanze mwakirowoozezaako nti wetagisaayo okubaayo obaolyawo n'engeri omulenzi oli gyakangavulwamu naye aleme kufuba ne bona omuzaayo okusumira oli abaana abatalina mbuto ate ye andifunisaayo abalala kubanga gomuzi omuzaayo gumanya agusobola kiki mutaddewo ne ku baana ab'obulenzi obaolyawo okubaziyiza obutaddamu kuengaging amu chikolo echo ekiyinza okuleeta n'abala okufuna embuto. Fe ebiseera ebisinga nga coherinate tusomesa abavubuka abaana ab'obulenzi ne tubabuulira biki ebisobola okuva mu unprotected sex era ne oba ofunyiza omuwala olubuto biki ebisobola okukola ki okubaawo nti oba obeera buvunaanyizibwa naye olw'okuba nti society yaffe ekyuse twagala okupanishinga baga n'omulenzi naye ayige naye ng'ate okumupanishinga ky'ova olaba abasinga bakola ki badduka wamanya nti omuwala afunye olubuto oyo nga sikakomera ngadduka sikakomera munaye n'omuzadde wagundi bakunoonya ekyekyalo ng'akyamuka naye abalenzi singa tubawa information emala nabo ne tubasembeza nti omwana w'abandi omufunisizza olubuto naye olina okutwala obuvunaanyizibwa tujja kulaba nga society yaffe ekola ki ekyuka kubanga kati tukirize tugaane abasajja obuvunaanyizibwa baabukola ki baabusuula obwabwana bwabwe bebazadde kitegeeza ki nti ne baana abaana abavubuka abalenzi abakula balaba ate abakulu nabo bye bakola ki bye bakola yagala gaana omwana waabanga kitaawe yadduka ku nnyina nga nnyina ali lubuto naye there is a possibility nti ajja kukola ki ajja kukwata ekkubo lyeri so awo tuviirayo nga ffe coherinate ne tubeera tubudaabuda abaana bano ab'obulenzi nti omwana w'abandi omufunisizza olubuto mu kufunisa olubuto kiba kirungi ne tubeera nga tu arbitrating side zombi ey'omuwala n'ey'omulenzi ne tubatuuza ku mmeeza emu ne tubagamba nti no kyazze omwana yafunye olubuto n'omwana omulenzi yakoze kyafunisiza omwana w'abandi olubuto but is the best solution kumutwala mu kkomera the answer is no ojja kwesanga nti omwana ayagala nnyo mwana munne agambe nange munsiba nange munsibireko abaana balayira bambi ye ng'omwana mulenzi amukola ki amwetaaga gw'ayagala so families zino zikwataganye zitya okubeera nti zisobola okukuza kano ka bebi akazze ate mu babebibakuza so it is better sides zombi ziberenga zikwatagana baberenga basobola okukuza omwana ono then okwata omwana ow'obulenzi ne tumuteeka mu kkomera ate ng'ate gye buva ne gye budda ajja sigala ye taata kakati taata bw'oba wamusibisa okumuzza ku mwana eyamusibisa kiyinza okukaluba omwana ayagala nnyo boyfriend mutadde mu kkomera bayinaono agenda okukula gwe bazadde naye agenda okusaba taata kakati kiba kirungi ne tutuula ku round table ne tuteeseganya ekigambo kyesembayo nga tusiwula ekigambo kyaffe kyange ekisembayo mbasaba nnyo tukwataganye tubeere nga tukozesa ennamba yaffe ey'essimu ey'obwereere bagita antikaki ennamba eno ogikubako ng'oyagala counseling ku nsonga zonna ez'ebyobulamu ze tubadde twogerako funya olubuto tolwetegekedde tukubireko tujja ku counselinga oba family planning oba ofunyeemu obuzibuzibu funyisiza omwana w'abandi olubuto eri noti 8 247 weewaawo tweyanyiza nnyo tweyanyizege omukyala mirembe Mariam ensonga ezo nno nkulu gwe muzadde zirowoozeeko alina omwana ali mu buzibu obwo ate naawe omwana ali mu buzibu obwo era kirowoozeeko obulamu buno tosuubira nti oba oliawo ekikutuuseeko kibutuusiza ku nkomerero wakyayinza okubaawo essuubi n'obaako ebirala ate by'otuukako nyongera okutegeeza tuli mu biseera kati bya gandaalo lya Christmas era guno omwezi guba gwa Christmas naye mu bikujjuko byaffe tugeka ebintu bingi bye twagala okuba nga tugula ekifo ogenda okugula ebintu kikulu nnyo
bantu bangi batunda ebintu ebiri expired mu biseera bino. Kakati zenkula giri eduka lirimu lyoka oba supermarket oba H4 woyinza okugula ebintu ebigenda okubeera ebirungi. Ye Fabulous Freeman Hypermarket eri mu paaka empya. Paaka empya we wali Fabulous Freeman Hypermarket. Wogenda okugula ebintu byonna byakulya byonna byomwagala okukozesa mu biseera bino. N'oba ogenda kugula nnyama, wabadde ogula ennyama entuufu. N'oba oyagala kugula bigenda kukozesa nga birungo, buto n'ebirala. Ogenda kutwalira sukaali abantu b'omukyalo, genda awo, ogenda ogula ebintu ebituufu ate ku bbeeyi entono. Weewala ebintu ebiri expired okubitwalira abantu bo. N'abazaayo abaana ku masomero nga muteekateeka abaana okubakolera shopping, mubeere nga mubakolera shopping mu kifo kimu kyokka mu Kampala ekirina ebintu ebirungi. Ye Fabulous Freeman Hypermarket awo ku paaka empya togenda walala wonna, ogenda okuba nga ofuna ebintu ebirungi ate ku bbeeyi entuufu. Ebyo bino bibiri bikulu, ebbeeyi entuufu nga si bya buseere ate nga bituufu era nga birungi nga tebiri expired awo ojja okubanga obifuna. Mu ngeri yemu nkutegeeza nti olunaku olwaleero ate empeja amasaza era giddamu nga tuli ku kibinja ekya Butikkiro Bulemezi yegenda okusookawo ng'esamba ne Kkooki ate oluvannyuma tukuletera omupiira ogw'amawokota ng'esamba nesese. Ebiri ekayunga byonna bingi ogenda kubanga obifuna mu pulogulamu zaffe ez'enjawulo naddala mu mawulire gaffe gy'otobadde Gambuuze atera na mawulire Ageesigika. Zuka n'ensonga bwekyo bwegenze, nze Morris Mukibi Mugave, ayi Katonda kuuma masomoji.